Namaze agalimu wa virangi simanyi chichirimu mu office za fezo nazona kubanga tuli wano wafe tusasula license tuliwo mateka na ye polisi egenze kuba abantu eyo na kuchalo nete komye eyo ne wano wenyini mu office za feneja ne tuyagasinga chichidako echidako tugenda tulamo ne timu yange tusalawe echidako kubanga twamalirira okunonya obwenkanya mu bulingeri yonna natuka mu ku headquarters za polisi ne banekweka ensonga ne tujitwala mu parliament era parliament ne salao ne lagira polisi ne bitongole bye ne bikomadembe batuleke tukole omulimu gwaffe nkuchina wada n'abantu bafuneyo bwe beyimirizawo ne famili zaabwe ne kirikiri anti polisi eyusizo lugayu mu parliament katika tulinde tulabe kye kigendo kudako wali bigamba nti mpaka ave mu bya okuyimba bere mu bya bufuzi obasigala mu bya bufuzi oba kusaidiye mu lwaki tulonda ku kimu anti kati tewali muntu aina buyinza kulagira munne kikyasobola kola na kikyasobola kola. Tuina ba MOP aba doctor nga malwaliro gabwe magule, tuina ba doctor nga ba MP nga ba lawyer nga law firms abwe nzigule, tuina ba politician abavuganya government na enga zi supermarket zaabwe ne zi petrol stations zaabwe zona nzigule. Teri nsonga lwaki baino kunemesa kolo mulimu gwange gwenkoze emyaka egisuka mwabiri ogwenyimirizawo ne family yanga togwimirizawo ne family z'abantu nyingi nyo. Onaku lwaliro president yavuddeyo nakubira muganda wange bebe kulu akalango kyesina akobuzibu na ye aina na fotuleka ne tuyagalira mu dembe lya fe kubana fe tuli bannansi ye taina buyinza nga mu 7 kutulemesa kola kuba ekyo kututya kyo taina cha chikolera fe twajja tetugenda kuddayo zenebwe Bobby Wine, ariba president, never ngali mulema. Over my dead body. Zenebe mfwa leero. Saga kumanya.